Omuntu yenna andaba buli muntu tamanyi bukagga we. Wabula olabirawo ng'obufunyi. Nze bw'ombuuza ninalongo wakoti okufuna miliyoni bbiri nze simanyi. Wabula nakola emirimu nga bw'omuntu omulala bw'agikola niraba nga sente mukama azikoze ki? Miliyoni bbiri azimpadde. Naye ate waliwo akoze ebyo byenkola n'atazifunamu miliyoni meka? Teri amanyi bugagga we buva wabula ebiseera ebisinga kibaamu omukisa. N'okutoba ennyo n'okwerekereza ebisinga mukama nenda akuyambako okukuŋŋaanya ebyo byokolerera. Naye abantu abandaba abasomye muyiko kuliyetingawo emirimu egy'olaba gy'onyomesa amaaso. Awo obulimu bamulaba bwa butini bwe munyomesa amaaso munaye buyamba nnyo kuba ekisooka buba n'emisoso mitono buba n'enfulumya ntono ate busobola okuyingiza ekinene olaba omudala gwa capati ogwo olunaku gusobola osevinga emitwalo ebiri ngubuulira mazima omwezi aba asevinze emitwalo nkaaga kati funizaamu ng'okozeyo emidaala gyo esatu osobola okukyusa obulamu ng'abantu tebategedde bw'obukoze ki naye kanaffe abakazi twafuuka basajja manyi abasajja be kibalemesezza okugaggawala amangu baagala nnyo ebintu ebinene omusajja alowooza ebintu bya kawumbi nga talina miliyoni ku akawunti naye olwokuba nti bo baatondebwa kubanga be basajja ye alowooza bintu biki binene nnyo kati mwe abawala abandi abawala abasoma mukulyetingewo obwo obulimu obutono muwone ebyo bibatu kubanga ojja kubeera ku mulimu nga bakozesa naye nga nno omulimu ogukutezaayo ekibatu bakozesa emitwalo ataano tebakuwa transport tebakuwa mmere naye ggwe olaba emitwalo egyataano mbwe bakuwa sente nki mukwano tebana kyebakuwa oli mukuyisa buddebo alina omudala gwa capati nandikusinga kuba omudala gwa capati kuno gusobola okunnyamba okugwezevinga bulungi sente zange ezo nentuukiza ne kyenasomerera ng'oyise mu kusika capati mpise mu kufuna emidaala gyange nenfuna yabakolayo sigambye nti kera ozisiike wabula yambako oyo omuntu gwolaba ng'asobola okutuula ku mudaala gw'ennyaanya ogukole ogumanejinge nti sente wemala ozifuna munaye temubaamu nti zino zavudde mu nnyaanya zino zavudde mu bitumbuwa nedda sente esigala ki esigala sente kino kijja kukuyamba bw'onaabanga mu bulamu obwo tolina bintu by'olaakinga bingi munnange kigenda kukuyambako okutegeera nti kozi nasomerera ki nti bwa dizayiningi olaba bw'ogenda okugya sente wano mu capati ogule ekyalaani opangise n'edduuka odizayininge bulungi ebyo wasomerera naye ate ggwe onoonya yakola dda edduuka eddene akuweewo omulimu naye ggwe tofuna budde bufumiitiriza naye edduuka lino yalifuna atya yayita mu ki naye ggwe oyagala kukolera awo ewamaledde okukola ki okukulaakulana togenda kukulaakulana kubanga tomanyi bwe bazimba kintu kubeerawo gweoyagala babikuzimbira ogyosanga ebikoze eki ebiwedde asomye n'ofuna omulimu omulungi ogusobola okukubeezaawo ng'osevingako akasente kibi nnyo okukola omulimu gwotasevingako sente kitegeeza oba ku myaka gyo ng'oyokya miki oyokya myokye okwera emmere ya leero okulya n'okwebaka naye ggwe alina asobodde okufuna kyansi nga bwe maze osoma ofunye omulimu osobola osevinga emitwalo ana omwezi osobola osevinga abiri omwezi teri sente ntono wabula bw'ozikuŋŋaanyiza ebbanga zifuuka enki ennyingi naye abantu mwe abasomye ebintu mwagala bya bbeeyi kibalemesa okusevinga ki sente muyigwe okweggyamu okugamba nti nze njagala bwe nti abakazi mwoya n'emmotoka nga tonabaana kugula yadde essimu ya miliyoni emu n'oyagala ki mmotoka abo abakazi kiki ekibatuukako bizibu ki kwegomba bannaabwe olw'okuba alaba wali ogwenka naye ng'agikola ki tuyina yadde essimu ya mitwalo abiri nayo yagala mmotoka musajja okwegomba nno kirungi ng'owegomba okikolera wabula so si kwegomba ng'olandike kufumiitiriza nkifunye ntya ojja kufuna ebizibu bingi kuba ogenda kukifuna mu makubo agatali malungi kiwunzike nga kisaze ne ku bulamu bwo abakazi mwejeemu okupapa buli kintu kyonna mu bulamu ekinaaba ekirungi kirina okuba ne hisitole buli kintu kyonna ekinaaba ekirungi kirina okuba ne gyenvudde waaki ne gyenvudde waakyo kati gweyagala okukola ebintu ebitaliimu gyenvudde biki ebyo abakyala muyiga okuba bagumiikiriza mu buli nsonga yonna obufumbo bwetaaga okugumiikiriza okukola kwetaaga okugumiikiriza ebintu byonna byetaagamu obuki obugumiikiriza ana ddala bizinesi giwa ebbanga bizinesi bw'ogikola emyaka ebiri nga terina kyekyuse mugiveeko gezaako ku ki ku bizinesi endala kubanga bizinesi giwa omwaka gumu ng'ekutawaanya ekozeemu loosi guno gwokubiri guba gwakugiyigana kugifunamu akakatono okusobola okukola ki
ojifuna mbola ba byonna bekyaganye manya nti sijo olina okukola ojekaka buki bwekasi tuyanza mikwano gyaffe aba mukwano gwaffe yabadde